Abantu abamu balabe baffe era nga bajja kusigala nga balabe baffe era balibeera balabe baffe, si lwakuba nti tuli babi, si lwakuba nti be babawalana babi nnyo okusingawo, naye lwakuba nti ensigo gye beesigamu okuva obuto yali ya bukyayi, ensigo ey'obutalaba kirungi kyonna mu balala, ensigo ey'okulowooza nti gwe okukulaakulana olina kuggyawo munno, ensigo embi ey'okulowooza nti buli kaseera olina kubeera na mulabe wo, olina kubeera ng'ovuganya ku buli kintu kyonna, ne bwe mubeera nga muli mu mbeera etayagwana kuvuganya. Abantu bwe batyo ne bw'obawa obulamu bwo, ne bw'obawa ensimbi zo, ne bw'obawa obulamu bwo, basigala baagala okuvuganya, baagala kye bayita opposition. Tebasanyuka, tebaliba basanyufu, kubanga eyo y'ensigo gye beesuulamu, era kwe kusalawo bo kwe baasalawo. Akuuma atakuumira mpeera.